bwatyo munnange tugguse ku mulundi guno omulere gaffe okwetolola ensi yonna. Tugenda tutandikira mu Amerika tulabe ate obusosoze mu langi bwe butyo engeri ate gye bukudde ejjembe wakati wa Trump ne Kamala Harris. Ate tugendeko mu Middle East tulabe Hamas engeri gyeweramu okubeera nga ekola ku Isirairi nga bawoolera okuttibwa kwa mukama waabwe Haniye. Bwe tutyo munnange ate tugendeko mu Ukraine tulabe olutalo engeri gye lukwajjaamu n'amalala mangi nnyo. Bwe tutyo munnange mu ggwanga erya Amerika Vice President Kamala bw'atyo ayanukudde Trump olw'okumulumbagana olwa langi ye. Era munnange Vice President Kamala Harris agambye nti bannansi ba Amerika bagwana ekisingako nga ayanukula eyali President wa America Donald Trump eyaliko bwe yabadde mu interview emu n'atandika okubanga agireegerera nti ono muyindi owa muddugavu. Yali muyindi ate kakati wuuno afuuse muddugavu. Kale bw'atyo Harris agamba nti bannansi ba Amerika beetaaga omukulembeze asingako era nga asobola okubeera nga ayogera amazima. Omukulembeze oyo atagezaako kubeera nga ayanukuza obukambwe obusungu, asobola okubeera nga aŋŋanga facts ebintu mu butuufu bwabyo ng'era bw'atyo bw'abiraba. Twetaaga omukulembeze ategeera enjawukana zaffe okuleka okubeera nti ate atwawula bwawuzi, kubanga bino munnange bikulu nnyo ate era ge maanyi gaffe. Harris bwe yabadde ayanukula ebyayogedde Donald Trump bw'atyo yabadde yeebuuza nti ono Harris Kamala agwawa, racial identity ye eri ki? Harris Kamala kati essaawa eno nga ye Democratic nominee yakutte munnange bendera okubeera ng'akiikirira ekibiina ekya Democratic Party wali mu America. Ono azaalibwa wakati w'omuyindi n'omuddugavu. Trump mu kwebuuza yagambye nti nze nali simanyi nti muddugavu paka oluvannyuma lw'emyaka egiyise emabega bwe yajja n'atutegeeza nti oba n'afuuka omuddugavu. Essaawa eno ayagala kutegeerekeka ng'omuddugavu. Trump bw'atyo bwe yagambye ku Harris nti muyindi oba muddugavu, kubanga yali muyindi ebbanga lyonna nga bwe tumanyi, naye munnange all of a sudden kibwatukira mu ngeri ya kibwatukira ate bw'atyo najja n'atulaga nti ate muddugavu, kati yeetwala ng'omuddugavu. Jjukira nti taata w'omukyala ono Harris mu Jamaica ate maama we muyindi era nga yasomera ku university eyitibwa Howard University eno nga emanyikiddwa mu byafaayo nti Black College. Era ono mu byafaayo bya America ye mukyala akyasoose okubeera nti nno munnange abeera vice president ate era ye mukyala omuddugavu okubeera mu ofiisi ennene. Ale munnange bino byonna okubeerawo Trump bw'atyo atula obufuufufu kubanga alaba Harris mu ntandikwa eya kampeyini ze alabika munnange takola bubi yadde n'akatono oluvannyuma lw'okukwasibwa bwendera okuva eri Joe Biden namukadde. Trump bw'abadde ng'ajja alangira entakera nga bwe bagamba nti munnange enswa bw'ekyusa amaaso nga naawe okyusa envubo, kati munnange aba Democratic Party baleese Kamala Harris nga oba oliawo alina ebintu bingi nnyo ebiyinza okubeera nga bikolanga ekirooto eky'entiisa eri Donald Trump. Bw'atyo kakati naye alina okuba nga akuba sayidi yeeno n'eri okulaba nga alina engeri gy'ayenjebulamu ekintu okubeera nga amukkakkanya. Mu nnaku ennyingi mu kukungubaga
nga abagoberezi n'abo babadde akulembera. Eyattiddwa omukulembeze bwa Hamas Ismail Haniyeh, omukulembeze wa Iran Khamenei yakulembeddemu essaala ez'okusabira omubiri gw'omugenzi Hamas leader Ismail Haniyeh, era nga omubiri gwa Haniyeh gugenda kubeera gutwalibwa e Qatar mu kibuga Doha ku lunaku olwokuna. Olwo nno amaziika ge gagenda kubeerawo ku lunaku lwakutaano kusuubira okubeera namungi w'omuntu. Ebifaananyi eby'enkumi n'enkumi z'abantu bwe batyo bakkidde streets, enguudo zonna okubeera nga bavumirira ekyokutta abadde akulira aba Hamas Haniyeh. Bino munnange byonna biri mu Middle East oluvannyuma lwa Ismail Haniyeh okufa mu Tehran, ekibuga ekikulu ekya Iran, gye yabadde agenze okubeera nga yeetaba ku kulayiza pulezidenti omupya aliko kati. Aba Hamas bo bagamba tebagenda kutuula butuuzi muganda wange kusirika, era bagamba nti bagenda kuwulira ne se kuwulira yenna okuttibwa kwa mukama waabwe chifu waabwe Ismail Haniyeh. Tekugenda munnange kugenda bugenzi bwe kutyo, basuubire essaawa yonna okubeera nga bakola okuwoolera. Wabula era mu nnumbagana ezaakoleddwa Isirayiri mu kutta Haniyeh no munnange battiddemu n'omukozi wa Al Jazeera reporter wamu munnange n'abadde amukwatako kamera. Bano munnange battiddwa Ismail Al-Ghoul, presenter wa Al Jazeera, okussa n'omukwasi wa kamera amanyikiddwa nga Man Rami Al-Rafi, bafudde. Era nga boolaba nti Haniyeh naye teyafudde yekka, bodyguard we naye yalugendeddemu. Kati n'abalala bembeera mutamanyi nti baabano oba oliawo nga bo tebakola mawulire, nti bagamba nti muganda wange kabaka tafa yekka. Ate munnange mu ggwanga erya Venezuela, President Maduro bw'atyo apondoose n'akkiriza nti kale wabeerewo okubala obululu baddemu babubale mu bwerufu, kubanga muganda wange pressure esusse. Era munnange Nicolas Maduro ng'ono ye president wa Venezuela amaze okubeera ng'asuubiza nti agenda kuba akkiriza ebyavudde mu kulonda ng'obululu bwakubiddwa busobole okubeera nga buddibwamu okubeera nga bubala, babutunuulire bulungi nnyo mu kulonda munnange okwakasambattoko okwabaddewo ku wiikendi gye tukubye amabega. Era bino byonna bivuddemu international pressure ebadde emwetuumyeko. Bw'atyo n'agamba nti nga bwe mukisabye kale kakibeere bwe kityo, katugezeeko okubeera nga tubeera transparent ku results ez'obululu. Maduro bw'atyo yagambye bannamawulire naku olwokusatu nti ekibiina ekiri mu buyinza kyetegefu nnyo okubeera nga kiraga byonna munnange nga bwe byatambudde, era nga kwe bagattidde kwonna n'obululu obwakubiddwa bagenda kuba munnange babutunuulira. Kino kisobozese oba oliawo okubeera nga ebintu bidda mu nteeko. Maduro era bw'atyo munnange yasabye, yategeezezza nti yasabye olwedde kkooti ensukkulumu mu ggwanga lye okubeera nga yekwasaganya ebyokubeera nti nno akalulu kano bwe katyo kaddamu okubeera nga katunuulirwa mu kubalibwa. Pulezidenti wa Venezuela era nga ono munnange bw'atyo yajja mu buyinza 2013 Maduro oluvannyuma lw'okufa kwa munne gwe yali munnange akkiririzaamu ennyo eyali nfanfeewe Hugo Chavez. Bw'atyo muganda wange akalulu abantu babadde nga bajja munnange bagamba nti omusajja ono era abakulembeze okuva mu nsi ez'enjawulo bwe batyo nga bagamba nti kalina okubeera nga kaddibwamu okubeera nga kabalibwa okubuusabuusa ku ggwewo. Pulezidenti wa Colombia ayitibwa Gustavo Petro, ono nga akoze kinene nnyo okubeera nti nno obwasseruganda wakati w'amawanga gono abiri Colombia ne Venezuela bubeera bugumu era nga butereera
okuviira ddala 2022 yagambye nti Venezuela gavumenti yaayo erina okukkiriza munnange akalulu kaggwe mu mirembe. Nga kino kukituukako walina okubaawo obwerufu mu kubala akalulu wamu n'okuleka ba professional international supervision ey'amawanga amalala esobola okubeera nga munnange nayo tekugirwa nga bwe kitera okubeera mu badikiteeta abasinga obungi tebatera kwagala batogere Museveni yabagoba titwetaaga mugende ffe tusobola okubyemalira intaneti cwi. Mu lutalo olwa Ukraine ne Russia olwedde Ukraine eri mu kucacyanca oluvannyuma lw'okufuna ennyonyi zimutasubwa F-16 fighter jets era nga zino munnange zaatuuse dda ku ttaka lya Ukraine okubeera nga zibataasa ku bulumbaganyi obwa Russia era nga zino munnange kibadde kirooto ekya Ukraine okumalira ddala ebbanga eddene kubanga zino zisekula era zibwatula okusinziira ku foreign minister owa Lithuania wamu n'omukungu okuva mu United States bano batugamba nti bunch esooka yatuuse dda mu ggwanga erya Ukraine F-16 fighter jets era nga munnange zino zigenda kuba ziyamba nnyo Ukraine okubeera nga egumya Air Force ejje ery'omu bbanga. Jjukira nti omukago gwa NATO gukulemberwamu US bano bwe bati bakakasa nti ng'omukago gwa NATO bagenda kuba bawa Ukraine ennyonyi eza F-16 6 era President Joe Biden bw'atyo yakakasa bali mwezi gwa 8 2023 oluvannyuma lwa Ukraine okubeera nti yali ebapiika teddiwo pressure okuba nti babawa ku nnyonyi ezo ez'omutawaana F-16 fighter jets